Kusinziira ku statement Eva gyawadde osuubidde eneeyambako okubanga batakazooba ye era we babanga batadde kazooba olowooza omukulu Timo yenga yenga omuntu kigenda kubanga kimulekawa. Ngenda kukugamba nti Timo yatandika bino ebintu naye nga tasoose kubanga alowoozaamu in case nga banoonyereza obujulizi ne bubula kiki kya ye olowooza tagenda kubanga gwe bakwatamu kubanga jjukira poliisi bajja kumuteekako omusango ogw'okubanga batawaanya ogw'okubanga atawaanya poliisi ng'agiwa amawulire amafu n'ekyokubiri ogezaako okubanga awaayiriza omuntu nga n'emisango egyo teyagikola Timo ebintu ebyo we yali abikola teyasooka kubanga alowooza omanyi sometimes nga tonaba kukola kintu kyonna sooka otuule wansi ku kitanda kyo oba weebake kyabugazi osooka otuula olowooze ogambe nti ekintu kye ŋŋenda okukola olowooza tekindeetera obuzibu watiifu nga poliisi tezudde evidensi olowooza tebagenda kubanga bansiba kakati no w'omala okuba ng'okirowoozaako then taking a next step gwe woba olaba nga munnange yeekuyisaawo naye ebiseera ebisinga tukola ebintu nga tetusoose kubanga tulowooza kubanga okusinziira ku poliisi weegenda okuba ng'enoonyereza ngenda kugamba bagenda kukizuula nti kazooba talina musango ate Timo ahendinge apunga yali mukomera atatandika okwekwasa nti simanya ne bansiba simanya biki biki naye nga ye kennyini yeyereetedde ensonga ezo okubanga bamusiba kubanga poliisi egenda kumugamba otwonoonedde ebiseera ng'ate okimanyi bulungi nti muganda we teyazza musango remember nti abantu bonna Timo balabika okubanga bamuvuddemu okujjako taata ate kye tutasuubira nti ne taata agenda okuba agenda kukola statement we banaakuŋŋaanya ab'ekika ne balaba ng'abantu abasinga bonna bagamba nti kazooba talina musango ate era nga n'obujulizi bwennyini nga tebuliiwo obulaga kazooba nti mubbi olowooza Timo kino kigenda kubanga kimulekawa naye nga welcome to Trending TV series yugi webale kulaba webale subscribing and if you haven't subscribed ngenda kugamba nti osuba bingi subscribing teka kakade anti buli wenteekayo video gw'omu ku abo abasooka okufuna notification era nga bakayise customer care kasangibwa ku Trust Films wano tubeera ku reviews and reactions full episode ogisanga ku mukutu gwa Trust Films naye era teweerabira kumpeera video kiri kigalo ogilayikinge ate era munnange osheyaringireko n'abantu abalala tusobole okubanga tunyumirwamu omanyi tulaba nga bwe tuyiga omanyi ebiseera ebisinga abantu abamu tulaba ebintu ne tubireka obulesi nooseka n'ogamba kitime ekyo kale naye ng'ate olumu tobitegedde naye olumu we tukola muno bu reviews and reactions sometimes bituyambako okubanga omanya ebintu ebimu by'obadde tosobola kubanga okola ki ng'otegeera oba okitegeera muganda wange mwana muwala Hamati e Saudi Arabia ogamba otya Namujju Asmat ogamba otya Namyalo Sara na Kisui Asia ogamba otya Nyangoma Alisi Babiria Shamira ogamba otya Rosemary Atahire ogamba otya Namuli Rose Watiba Mawoko Tachimuli Joselyn Ndiboogeza Lydia Pretty Warrigan Yeruwero abwali magi ekyegeegwa ogamba otya Leila kw'otadde Zahara na Yabare e Saudi Arabia Nalagala Aziza ogamba otya Jovix kw'otadde omwana ow'obuwala Sara Sara Mrs. Hadija Zulaika from Iraq Kemigisha Joani Salenge Jaria Shifa ogamba otya Babiria Gloria e Saudi Arabia Nampija Aisha Dana Namuime Lukaya Muhammed Monika Nankabira ogamba otya muganda wange Patricia ne Florence Namayanja Mdondo Lydia mugamba mutyakasubire nti muli bulungi bannange nazzi kuno oba n'atali nazzi kuno faabe ife afe abe Masaka tukimanyi bulungi nti muganda wa taata wo aba muganda wo era muganda wa maama wo abeera muganda wo naye ate ssawa y'olwaleero taata eyandibadde akola paati ye n'atuuza bano abaana n'abakwasaganya n'abeera ng'abo ayogerezeganya nabo bulungi buli omu n'asonyiwaŋŋana munne waba nga taata tasobodde kubanga akikola
kino kiba kirekawa obadde okimanyi nti edda omuntu weyafanga nga muli abate yeeraliikirira nnyo ng'agamba osanga muganda wange ajja kundabirira abaana era ng'ebiseera ebisinga omuntu waaba afudde ng'abaana babaawuzaamu ono n'agenda ewa taata muto ono n'agenda ewa ssenga ne bakuza abaana abo nga mu butuufu nga balinga ababazaalira ddala naye ebyennaku zino munnange bya for God and my stomach oli afa ku nda ye tugambe nti taata ono ayina ensonga ze lwaki awalana omukulukazi oba tugambe nti naye ng'omuntu yeegwanyiza ndagire omanyi ne bassezaala b'ennaku zino tebawena kubanga nze kyembadde nsuubira mutaata kwe kubanga atuuza abaana bano ne babeera nga boogereseganya ekibuuzo ekiriwo osuubidde taata anaagenda ku poliisi n'awaayo sitaatimenti ye era w'anaaba awaddeyo sitaatimenti olowooza kino kigenda kubanga kirekawa omukulu Timo kw'otadde ne taata in case nga bakizudde nti Kazooba tayina musango olowooza mwe mujja kubanga mwesonyiwa mu mitima gyammwe gwe ne taata era ojja kubeerawo nga kikulumiriza ogambe kale singa natuuza abaana ba muganda wange ne mbagamba ne beesonyiwa ebintu bino ne babivaako obulamu ne bugenda mu maaso ngenda kukugamba kiba kikulumiriza newankubadde oba oli wano weekangabiriza naye muli ekintu kiba kikuluma nga nawe okimanyi nti amazima ogamanya amatuufu nti bye muyimu kubanga mukola si byangu wadde n'akatono fine muyinza okufulaminga omuntu ne bamusiba naye nga mmwe amazima yemuba mugamanyi ku mutima ngenda kukugamba nti kibeera kikulumiriza fine osobola okupretendinga eno mu bantu abalala n'okola ki naye jjukira nti ekintu ekyo gwewe weebaka wansi bw'oti kiba kikulumiriza n'ogamba kale omwana wa muganda wange ali mu kkomera naye nga mutwazaayo ye muganda we Timo ate nga tewaliiwo na bujulizi wadde n'akatono kaakati muno munnange muli otunulamu ne weebuuza kaakati nze wembanga afudde muganda wange asobola okundabirira abaana kubanga kati tulabye ab'enganda bangi omuntu oluba okufa ne beddiza ebyobugagga be ne batwala ebintu bye omukazi n'abaana ne babagoba ne ku kibanja ne batwala ebyobugagga byabwe era ky'ova olaba abantu abamu baba tebaagala na kubanga beesembereza abafamire tebakyayagala na kubawa documents zaabwe kubanga abantu baafuuka mbwa za nnamaaso oli abeera mwana wa maamawo ne taatawo naye n'atasaasira musaayi gwo n'atasaasira lulyo lwo kubanga kati taata ono omutunuulira ne weebuuza yenga omuntu afaaki eyandibadde atuuza abaana ba Kazooba kubanga alabira ddala olaba ekika kyabwe kitono kati Kazooba waabanga abadde asobodde okuzaala nandimusuubidde okubanga ye muntu eyandigambye Timo ebintu byonna by'oli mu kubanga okola bi withdrawing ebintu byonna bireke naye nze nga nze wensuubira nti taata ono ayinza obutagenda ku poliisi kuwa statement gwe nawe nga gwe njagala ompe endowooza yo mu comment section ate munnange nange nsobole okubanga njimanya kubanga abantu tubeera n'endowooza za njawulo naye nga Sara ongamba ota Mrs. Hadija Nangobi Federese Beke Dubai na Nyanza Shadia kansuubire nti muli bulungi bantu bange.